kama tufanye salongo, munafika wengi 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 sana. Mina waza na mwenye iko Kanyabayonga bako naleta habari kama Kibirizi watu walishaka kufa, akukwake mtu. Mina waza iko message ya kuonesha kama Kibirizi tunaishi na Kibirizi kuko maisha. Haiko vile? Ndio. Ningependa mubambie kwamba Kanyabayonga ni mugini ya njala, watagonjwa kwa ki. Ndio. Barudie wote. Haiko vile? Ndio. Mubambie barudie wote. Tunapenda hivi. Jamana wonga ipande. Tunapenda tubambie hivi. Ndio. Banaume abakimbia yake mugini. Mugini ni ya banaume. Na hakuna inchi bila wanaume. Mumefanya kazi ya kabambi sana. Mumetengeneza barabara kwenda Kimbaseke. Na sijui, niko na raha mingi sana. Niko na raha, kusikia mimi sikuwa jua kama mugini iko na wanaume apata hivi. Hivi kama tunaendelesha kila siku salongo hivi, tunakuwa tunatengeneza barabara hivi. Leo iko samedi. Samedi prochain tukuye tukatekate sasa ile cimetière yetu nayo yangare, vile barabara imeangara. Tunasikilizana? Ndio. Tunasikilizana? Ndio. Ah, leo sitazungumzia ya politiki. Puisque mnanifurahisha sana. Ndio. Kama tunaweza endelea kupendana hivi, Kibirizi haitakuwa kana shida. Sawa. Kibirizi haitakuwa kana shida. Eh, transi tu. Sasa, courage, courage. Donc, notable. Kutoka hapa na Kibiri na Nyanzali, kwa mbele kilomita. Eh. Eh, 32. Sasa, courage, courage. Donc, notable. Kutoka hapa na Kibiri na Nyanzali, kwa mbele kilomita. Eh. Eh, 32. Sasa, courage, courage. Donc, eh, notable. Kutoka hapa na kazi ile, kazi ile. Eh. Ewa, courage. Eh. Courage, courage. Kazi ile, kazi ile. Mkwaniriza na tegwe mkwanu ngafe atugobera iranga kujukizanti subscribe updates okuva mu gwanga ile Democratic Republic of Congo ekibinja kino echa M23 ba celebrating okumala emyaka 15 nga batandisewo ekibinja kino echa March 23 ngena kuzo omwezi abiri musatu omwezi ogwo kusatu omwagwe nkumbiri mumwenda abayekira bano aba M23 batandikawo ekibinja kino echa M23 eranga ekibinja kino kyalinga kirwanyisa government yegwanga eria Democratic Republic of Congo. Gena kuzo mwezi abiri musatu omwezi ogwo kusatu omwagwe nkumbiri mumwenda government yegwanga area DRC yakole ndagano n'ekibinja ekimanyiddwa nga CNDP eranga eyakitandikawo yalinga amanyiddwa nga General Laurent Nkundabatwale eranga ono yali amanyiddwa nga Nkunda n'omukulu amanyiddwa nga Bosco Ntaganda
Ebimu kubyali mu ndagaano gye basayininga n'ekibinja kino ekya CNDP. Mwalimu okubanga ekibinja kino ekya CNDP kyalino okubanga kiva mu bitundu bye kyali kiwambye era nga ebitundu bino byalina okubanga biyingira amagye gagwanga erya DRC. Era ebirala ebyali mu ndagaano kwali okukyusa ekibinja kino ekya CNDP ne kifuuka ekibiina ekya politics. Ebirala ebyalimu mu ndagaano mwalimu okuyimiriza okuyingiza abalwanyi b'ekibinja kino ekya CNDP mu magye g'eggwanga erya DRC era gavumenti y'eggwanga erya DRC yakkiriza n'egamba nti yakuyamba bannamwandu bamulekwa n'abamu ku balwanyi aba CNDP abaalinga basigaddewo. Abamu ku bali abakulu mu kibinja kino ekya CNDP bagenda masono kubanga batandikawo ekibinja ekya M23 mu mwaka gw'2012 oluvannyuma lw'okubanga gavumenti y'eggwanga erya DRC yalinga ate eganye ogoberera ebyali mu ndagaano gye basayininga era nga gavumenti eyo yali ekulemberwa President Joseph Kabila era omukulu ono yagenda masono kubanga agaana ate okugoberera ebyali mu ndagaano ebyasayiningibwa wakati wa gavumenti n'ekibinja kino ekya CNDP. Ekyo kyaleetera abakulu mu baali mu kibinja kino ekya CNDP okutondawo ekibinja ekyabayeekera bano aba M23. Oluvannyuma lw'okumala emyaka 15 gwe mulundi gwawe ogusoose ng'ekibinja kino ekyabayeekera ba M23 baselebratinga emyaka gino obukyanga batandikawo ekibinja kino ekya M23 era olunaku olw'omukaaga ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwokusatu omwaka gw'2024 abakulu bano bagenze masono kubanga baselebratinga mu stadium emanyiddwa nga Tata Mwami Ndeze Lugabo II era nga eno eri mu Rutshuru Territory mu North Kivu Province. M23 bavuddeyo ne bapostinga ku mukutu gwabwe ogwa X ne bagamba nti bali basayininga endagaano mu kibuga Goma era nga gavumenti y'eggwanga erya DRC yali yakkiriza okubanga ate ekomyawo emirembe nga bayise mu ndagaano eyo era kino kyali kigenda kuyamba gavumenti eno okuzza emirembe mu Eastern Democratic Republic of Congo. Abakulu bano bavuddeyo ne bapostinga ku mukutu gwabwe ogwa X ne bagamba nti olunaku ng'olwaleero ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwokusatu omwaka gw'2024 bajjukidde nti wayiseewo emyaka 15 bukyanga batonda w'ekibinja kino ekya M23 n'endagaano eyasayiningibwa wakati wa gavumenti ne kibinja ekya CNDP wabula kigambibwa nti endagaano zino gavumenti yagaano zigoberera era nga endagaano eno gye baali basayininga yali yakuyamba gavumenti okuzza emirembe mu bitundu omuli okulwanagana mu Eastern Democratic Republic of Congo. M23 bagambye nti gavumenti ne kati ekyagaanye okuteesa n'abayeekera bano aba M23 okulaba nti okulwanagana kukoma mu Eastern Democratic Republic of Congo. Mu mwaka gw'2013 abayeekera bano aba M23 baabakuba bubi nnyo era nga abamu ku baasimatuka baddukira mu ggwanga erya Rwanda abamu n'eggwanga erya Uganda. Wabula mu mwaka gw'2021 abayeekera bano aba M23 nate baddayo mu ggwanga erya DRC na ne baddamu okuba nga balwanagana. Stay tuned and don't forget to subscribe.